kikulu okukozesa omukyalo olulimi kikulu nnyo omukyalo oyo osobola omukozesa olulimi bulungi nnyo olw'ensonga nti abakyala abasinga ennaku zino obwagazi bwabwe butono eri abaami abo bye babeera nabo omukyalo oyo bw'omukozesa olulimi luno kimuleetera okufuna obwagazi mu ekyo ky'oli mu kumukola olulimi luno ng'obadde oyagala omukyalo oyo abeere ng'anyumirwa ng'obadde omukozesa olulimi kyandibadde kikulu nnyo n'obeera ng'olukoona awo ewatuufu wagenda okuleetera omukyalo oyo okunyumirwa oteekeddwa ddukoona wa oteekeddwa ddukoona ku binigaalo okusinga wamu ne ku balongo waba abalina kikulu nnyo binigaalo oyo mukulu nnyo buli woyisaako olulimi olwo omukyalo oyo aba afuna obwagazi obw'amaanyi abeera anyumirwa kyekyasinze endowooza okuleetera omukyala okunyumirwa naddala ng'obadde omanyi okulukozesa obulungi omukyala anyumirwa nnyo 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 ng'obadde omukozesa olulimi okukozesa olulimi olwo si kibi tekirina buzibu omukyala ono ateekeddwa okubeera omuyonjo wamu n'okufuba okulaba nga yejjanjaba ezo endwadde infection ezo ez'enjawulo awo kijja kubeera ddala kirungi nnyo naye ng'ekikulu kya byonna omukyala oyo buli w'omukozesa olulimi ekyamazima ajja kunyumirwa nnyo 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 ekirala ajja kufuna obwagazi obw'amaanyi mutuuke okukola ensonga ziri ng'ekyamazima nga yaweddeyo dda olina okukikola mpolampola ate ekirala olina okukiwa obudde ng'okikola olina okulwawo ng'okozesa lulimi lwokka mpolampolampolampola wegamba okikola mu kwagala topapa osobola okumala eddakiika eziwera asatu nga just omukyala oyo omukozesa lulimi omukozesa lulimi omukyala abeera ajja kunyumirwa nnyo nnyo olw'ensonga nti olulimi olwo lunyuma nnyo nnyo gwe omusajja bw'onaasooka okukola bw'otyo n'okozesa mukyala w'olulimi ekyamazima naawe kennyini ojja kunyumirwa onaaba otandisa ensonga ezo olw'ensonga nti omukyala ono buli w'osooka n'okola ekintu ekyo omukyala ono anyumirwa omubiri ne gweta yenna naggwayo n'olwekyo ajja kuwa buli kimu ky'onaba weetaaga bwe ganaaba amazzi gajja kujja bulungi nnyo ago agamansuka wanaaba waakumala abeera ajja kumala bulungi nnyo singa onaaba osoose n'omukozesa olulimi kyekyo kambe whatsapp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunyonyola ku vidiyo eno whatsapp namba yange eri 0 77 78 34 01 yeeyo whatsapp namba yange mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mbeere bulungi mweraba.